ne tumulaba ng'ava eri ku lusozi ne tugamba maama waffe akomyewo ne tudduka kati ng'ekirooto kindaga bano abaana sinabange baali omukadde yafa ebyenkima taata gye yagula eri enkima eyalimu ebyokoola obusanamu emizimu emukuume bamukuze ku mirimu enkima eyo talina weddirako komubulamu n'ogiraba oba n'ogirowoozaako wane wawo family member aganye nti naloose enkima eri taata yateekamu emizimu esudaani musamira kusamira okumanya of course kati inze lwaki abachwezi bandi bize nti ate mu family yange mwe muva n'omusamize wa president waffe bamuyita Dagwe kati ne bagamba totutta abanange ffe tetulira nagamba ani agambye nze sizze batta ng'akutte akagoye mu ngalo nga kalimu ssente za buli nsi n'akasuulawo wansi ne babitunuulira Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 827. Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Ku MRLife kwe tuli amanya bampita Rima Sam oboso okumpita metani ku Bongo tukomyewo n'olwaleero webale kutwagala webale kutulaba webale kutwesiga webale tufuula bannamba webale kuteekawo mbeera webale naffe tuwa ku mukisa tukomawo n'emboozi nga zino okwongera okukulaga nti ebyensi bikolera ddala amakulu naye ate n'ebyomwoyo nabyo bikulu ekitenkanika ebiseera ebisinga ekitagala mu nsi y'omwoyo kikoseza ddala omubiri so nga ate omubiri newe gutagala guyinza obutakosa mwoyo wadde nga byonna bikulu yatusindika okuba abawanguzi ku nsi era yatusuubiza okuwangula ne mu ggulu so byonna bituwaamu omukisa nga bwe yatublessinga mu kibuga ne mu kyalo saagala kwekubagiza saagala kubeera okwepimira nti omanyi ebyange ebirungi biri mu ggulu nedda yansuubiza nti wano ndi wangula ne mu ggulu ndiba muwanguzi nina okuba ekyokulabirako wano era bwentyo ne mu ggulu nina okuba ekyokulabirako kuba agamanyi agayina obuyinza abuyina bakamama nga abantu Bongo Charity Foundation tuli mu kuzimbira baana ssomero obwana bw'oku luguudo obwana bwa Katonda obwana ensibe bwebadde yanyiganyiga eyagala obufula obutali bwa buvunaanyizibwa faawo bwe twajja ntugaa nti neddala Bongo Charity Foundation yankiza ekimala ekyo ekisobolera ddala kubanga Katonda atuwa ebitone byaffe era n'atujjukiza nga buli kadde nti yabituwa lwekyo ffe betukozesa okubeerawo omuntu abonaabonaawo omunaku okuyimira ne munnaffe tuwe ekifaananyi kimu tukikusiigire bwe tusiiga ekifaananyi ekyakasente akavaamu ketukozesa okuddukanya minisitule eno twatandise okusereka menye ki ndeke ki gwagamba nti ddala mbalabyeko mubikola mbagoberedde ebbanga bwalaba nti kisoboka twegatteko bwegassi kubanga kijja kuba kya buli azaamaanya obutegatta ku ttiimu mpanguzi twagala tusomesa abaana b'eggwanga twagala tuliise abayala twagale n'abo bataagalika ne waggulu wa byonna gwe bw'otuwa akalimu k'okusigira ekifaananyi bwe tujja okufuna amafuta tufune amadagala tufune engoye tufune Bible tufune emmere tufune capital kutunaakozesa okutandikira bannaffe bu bizinensi n'ebirala ne waggulu wa byonna tumalirize essomero lyaffe ery'Ekabbengo buli mwana asome naawe ekimu kyekyekumi ekyensi kikolera ddala amakulu osobola okubeera onoga nti nedda bannange kambaweeyo omutwalo gumu kambagulireyo amabaati kambagulireyo seminti essomero tulisereka
bwe tumala osereka essomero nga tutandika okuyiwa ettaka mu musingi nga tutandika okudesigninga enguudo n'okusereka kano ka art and craft tuzimbeyo n'akagundi ne bukoteji w'abasomesa abanaasomesa essomero litandike olwo nno tufunzize eddala okusoma tukufuula okwangu naawe kenyini okyerabireko nti okusoma si kuzibu. Mukama yebazibu. Mukama yebaze. Obulamu bulungi. Webale kukomawo kutulabako wano. Nina okusigala nga nkomawo mbalabako. Last time bangamba nti yazzeeko wano amagumite naye nga toliiwo. Nempulira ennaku nga amagumite wange mumiisinze. Kasita nkomyewo nina okulemerako. Olina okulemerako. Biseera ebisinga buli b'olemerako ofuna ekituufu. Abantu abamu balowooza nti bagenda tambulira ennaku 2 olunaku lumu bawangula ensi eno. Ne beerabira nti abo abalwanya bagenda ebuziba w'entalo be bajjayo zaabu era be badda ne zaabu ewaka. Bitambula bitya? Sofa bigenda bulungi. Sina kale nga ku the last time we twayogerayo wagamba nti nga guno muzindalo mwaguwongayo mu musaayi gwa Kristo. Yes. Buli agwogererako lazima tasigala kyekituufu. Kati era nange kintuuseko kasita namala wano okwogera kuba nali nayogerako nga famire yange weze ngoba buli gye ngenda kale nga buli omu angoba batono nnyo ababadde nange mbadde mu bantu mpitise mu bantu nga 11 bantu 3 be bansembeza balala bonna baze bandabanga kasasiro. Kati era wetwamala okwogera naddayo ku lodge nesangira nga ebintu byaffe yabifulumiza situdde omwana omuto ninoono nengenda nentuula wansi eri kabalaza nembirowooza nga sinaba nakukubira nga n'amaanyi agakukubira gampeddemu nentuulaawo ku bundi kabalaza ku kkubo nga simanyi nakumanya mbu ndi ku kkubo. Nembeerawo nga ngamba Katonda tewali kyotankoze kati gwamanyi. Bandi awo ne wajjawo omuwala ng'akolera mu loogi eddako najja n'afukamira mu maaso gange nampa omutwalo. Nangamba nti nange nina omwana kino we sikikukolera kyokka nga nkulabye kisobola okuntuukako nange. Bayibuli egamba do unto others as you would want to be done to. Kolera omuntu omulala kyewandiyagadde naawe bakikukolere. Yes. Kati ye ekyo yakitegeera yakipiikinga era nampa omutwalo ne mutunuulira ne mugamba kyokoze kyamaanyi era Katonda yagenda okusasula nze siina kyakusasula. Nangamba noonyawaawo loogi eri chiipu biki ne tutambula ne tugenda e Kajansi nensanga yawo kaloogi karumu obutanda kale babukola na ku cement we batye osooka n'otyangoloza entaana akafaliso katini kira ni tuli 3 nga tulina okumanejinga ne tubeera waawo naye ng'oyo omukazi w'oyo loogi ate ye yansaasira nga we bafumba emmere ampa olunaku lwe nakukubira nompa emitwalo 2 era egyo emitwalo 2 gyatusuza ne gitubeesaawo kuba 10 for sleep 5 for the day then 5 ne tufunako ekyokulya nembeeraawo kati mweyo loogi nendoota nga jjajja wange oyo eyazikibwa mu ennyumba gye bangobamu ye nakola ki ng'ava ku lusozi naye nga ku luno image eraga mukazi muto nga muto ng'alinga nga mu 28 nga 30 ekinene nnyo n'ava eri ku lusozi kati nze n'abaana Wanda ne Gumite nga tulina gye tuli naye ffe tuli wansi w'olusozi ennyumba yaffe eri awo kalinga kasiisira ne tumulaba ng'ava eri ku lusozi ne tugamba maama waffe akomyewo ne tudduka kati ng'ekirooto kindaga bano abaana sinabange
baali omukadde yafa okitegeera nange kennyini ndi mwana wooli alinga agamba nti ali musonda kika aina empire katonda gyali mu kuba kati aina abaana babiri mu Liberia aina abazzukulu babiri mu Baganda ate yaziikibwa mu Buganda ono omukazi gwe njogerako mu Sudaani mu Nwer aina abazzukulu babiri mu Badinka aina like kyokka nali nakirootako mu ziri episodes zetukoze kati ekirooto ne kindaga nti lekerawo okwekubi ono omukadde abaagala waka muli baana be bano abaana yayagala bayitire mu ggwe bajje ku nsi naye si babo babe mu kirooto naye details zekyo nazifunye jjo nga maze kusaba awo ne bitandika okumakinga sense mpola mpola nengamba kati kangenda kanzire ewa mechanic bino ebintu mbiclarifying kati nentuulaawo nembuuza oyo omukyala wa lodge nemugamba magezi kigwe wandimpadde ng'omuntu nangamba nandikugambye ddayo ewaka wefuula effala beerayo bubeezi tolina kyakola kikolere kale bano abaana laba wakiddamu kikolere bano abaana nentunula nengamba why sometimes pride olina ogiteeka ebbali nokola ekituufu ate nga mama wange bambi abadde nga akaaba nga tampuliriza ennaku 7 tandika okwebuuza ndiwa tabanyi nangeri kijja kumpamu support era nga nze ndi mukubonaabona n'abo abaana babiri kati nenzirayo ewaka ne banyandiriza they were happy, very happy naddala muganda wange omukulu kitegeeza bino byonna ebyali bikutudde ku mutima family okwegobako biki byonna byaweddewo kati reconciliation nebaawo nze mbadde sizeeyo nga ndi ku mission forgive mbadde nzizeeyo nga ndi ku mission children safe nga nze bya forgiveness byendiko okitegeera nze nga mmanyi wenzira nze nsobodde okukyuka kuba ntambudde nnyo naye bo babaddewo so nkyuse nnyo okusinga bo okitegeera siri mukwewaana bannange nzunze nnyo that I have learned a lot ebiseera baga nti omuntu atambula afuna amagezi exactly ate nga navaayo ewaka nga nze lwasama w'ennyumba naye nkomyewo saagala nakwogera nga mpulira ebigambo bimmenya mba ngenda kwogera ekintu nenkoowa nengenda ni mu nnyumba neneebaka naye banyambyeko n'obaana kuwanda musanyufu she feels good ate nga nze bulijjo kyenjagala okulaba Wanda nga musanyufu first born esatu yanatera okwezema kati nze nga mission forgive si byendiko kubanga nkyalina eyo trauma kuba engeri gye nagobebwamu si nnungi nze nkimanyi nze nganze si nnungi omuto okugoba nakugamba siddangamu nenkulaba ekigere mwene ennyumba nenvaawo ku makya nnyo ng'omwoyo gwogedde ne gungamba ddayo kima passport yo bayibuli yo tobaako kirala kyonkwatako vaawo nga we bakugambye neŋŋendera natuuka mu room nga omufaliso nga buno obusungu bulala omufaliso gwensulako nagwo bagulaza obusungu nalinamu kamonita mu room n'akakuba wansi n'akaasa bino byonna bikoze siriiwo nti kyeyandinkoze ate obusungu abutadde ku property yasindika bubi nnyo ekiro kyokka nina omwana babadde bansala omwana wa mwaka gumu yakaguweza
so nembaviira wentyo kati eyo trauma nga nkyagirina nga enyumba mpulira njityaye kitegeera si nti ntya okunkuba ntyaki naye ntya eyo energy gena feeling eva mu muntu eyandibadde muganda we kati egyekiro nabadde ntudde nga mpulira obusungu neera nengamba naye bannange munjagaza nentandika okuyita jjajja wange oyo nemugamba oba nakunyiiza lwaki tonsonyiwa wembanga nze ndiko like kiki ennyo what is it lwaki nze mu baana bo bonna era nze alabye ekikyasinzeyo obubi awo ki omwoyo gwange gwokka ne gutandika okunnyanukula nga mpulira eddoboozi liŋŋamba nti nedda si kibi kye wakola wabula gwe alina otereeza eno famire nti woobasonyiwa emirembe gyonna gigenda kukomawo jjajjawo kye yali ayagala era nga gwalina obusobozi ono woomuyita n'omulaga nti omusonyiye oba olina ekinene kyokyusiza n'oliwo omuyita buli gw'olinako obusungu w'obayita nabo n'obasaba bakusonyiwe wewasobya then nawe n'obagamba obasonyiye ekyo katonda kye yateekera oyo omukadde kiba kigenda foundation eba egenda yimirira bulungi nti awo nentegeera finally nenkitegeera omulimu gwange neŋŋamba ekyo kibadde kimbonyabonya nti ate ngenza okugulawo bible ngudde ku mu comment section abakimanyi bakiteekewoyo Ecclesiastes agimanyi agiteekewo mu comment section atugambe kati nga waliwo wekyawandikibwa nga Katonda yalinga ate anziramu n'agamba nti abantu mbateeka ku test so that mumanye nti mwe mwennyini mwe bisolo you are the beasts ebisolo kyebyekola namwe kyemwekola mwetta temweyagala mwetulugunya biki nenkitegeera neera oli annyanukudde oli kusaidi ya jjajja wange tine Katonda n'annyanukula from his own word n'angamba nti nkuteeka ku test olabe nti abantu bennyini ate bebisolo kyova olaba mbagamba trust no one teweesiganga muntu obanga weesize ekisolo weesige Katonda yekka awo nembigattagatta awo ngatta kiri nengatta kino nkitegeera ate neera nengwa awalala nga bagamba life is vanity ebyo byonna tukola bya bwereere ebyokwekyawa ebyokwetta ebyokwelimba byonna bya bwereere kuba at the end of the day ogenda fa bakwerabire n'oba wali great otya ngegamba nti ategeera the wise n'omusiru ekisa omusiru kisobola n'okutta ki omugezi nti nobody is special teri muntu wanjawulo nnyo ku nsi kuno wowe owulira nti tolaba King Solomon he was the wisest man alive naye nga yafanga omusiru enyumba yekutta omuliro abaana beyawuddemu ono bwavuma nono bwavumayo yafa bubi nnyo. You see, Samson was the strongest man alive naye yafanga omusiru talina maaso walasokodde bamusazeeko enviiri just because of something small kantu katono nnyo ekitonde ekikazi kikulimbye. David Katonda yamwagala nnyo naye yafanga omusiru. Eli yafanga omusiru. Buli omu azze afanga omusiru. Laba Yesu Kristo waffe naye kennyini yafanga omusiru omubbi. Kuba omubbi bamuteeka mu category y'abasiru. Kati nobody is special. Bwe bakuzaale do good genda.
kakati nobasonyiwa eddembe liddayo waka sinabasonyiwa tonabasonyiwa nzize kusooka kuyisaawo kino era ye next step gyengenda okola nga nzizeeyo waka yes to reconcile bring back my family together kigenda kuleeta essanyu lingi nnyo nze tewali andya ku nsi kuno nga maama wange because omukazi atambudde nange mu buli mbeera naye ku simu buli kintuuseeko abaddewo nga malayika ye naye nga ku simu kati kino wemba ngenda kikola nga kigenda ye kusumulula ye kuba kati ndaba famire yaffe esibiddwa lwakuba nze weseezuula bagenda bakuba tugenda kuwa omulabe like tugenda sigala nga tubonaabona kuba kati abaganda bange tebalina kiddako maama wange wuuyo ali mu USA okukomawo kimuzibuwalidde nze wenkikubyemu nendaba nze buzibu kubanga siri mu kwezuula naye kati neezudde ate gwogenda kyejjulira ti ebintu byonna bigenda kwesumulula kakati tuddeko kukowana ebyenkima taata gye yagula eri enkima eyalimu ebyokoola obusanamu emizimu emukuume bamukuze ku mirimu enkima eyo terina weddirako kombulamu n'ogiraba oba n'ogirowoozaako wana wawo family member agaye nti naloose enkima eri taata yateekamu emizimu kale nze kyensobola okulowooza kati wano ye nti olaba abachwezi bagamba luliye abachwezi bagamba nti kubana bagamba kale kangene mbatereze nkoyo okubonaabona mumpe ebyetaagisa munkola ebyetaagisa nzireye waffe naye okudde waffe kiganye nkakanye nzizewa wa jjajja wange abachwezi bali bagamba nti jjajja wange aliko empewo z'omulangira which I believe is the Prince of Peace. Jjajja Omusudani oyo gwe baziika wano mu Uganda kuba ekirooto nakiraba omwaka gumu nga tannafa oyo omulangira naye namulaba omulangira atya kale naloota nga mweyo ennyumba yennyini nyini jjajja wange yalimu ne ba co-wives kuba grandfather wange yawasa abakazi 5 babiri ne bafa ne wasigalawo 3 kati aba 3 nga bali mu nyumba kati ne wajja omusajja mu kiro nga like okay najja n'atandika okusindika oluggi ne babeera ku luggi nga balinywezeza nga bagamba bambi totubba genda biki nalaba nga bamumalira obudde n'alusindika busindisi bonna ne bayiika eri ng'alina oyingira kati ne bagamba totutaba nange ffe tetwingira nagamba ani agambye nze sizze batta ng'akutte akagoye mu ngalo nga kalimu ssente za buli nsi n'akasuulaawo wansi ne babitunuulira ate omubbi atuleetedde ssente n'omusajja n'abagamba nti nina gwe nnoonya mwene ennyumba jjajja wange n'abuuza ani omusajja n'agamba Alang erinnya lyange ng'olisaze short jjajja wange n'agamba eyi oyo nga mwana muto omwagaza ki omusajja n'agamba nkimanyi naye ndikomawo n'agenda nenzukuka ekirooto ne jjajja wange ye kennyini naye kennyini n'akiraba walota ekirooto ekyo ne jjajja nnyina ddamu n'akiraba kyekirooto n'akiraba kati abachwezi we baŋŋamba aliko obulangira eri gye waddukira eri ekyegegwa eyo mu nsozi kati nenzijukiro ekyo ekirooto neŋŋamba ne bagamba nanti jjajjaawo yaliko omulangira because jjajja wange yafa yali ayagala Katonda n'obulamu bwe bwonna okufa kwe like a lot naye ng'era yafa mutuukirivu nga talinaako any problem kati oyo omulangira nti ayagala kukwatagana n'empewo
ze waffe ewoli yagula enkima banti bonna Basudaani naye jjajja wange avanga mu Eastern ffe tuva mu North ya South Sudan. Kati abachwezi ne bangamba nti empewo za jjajja wange ono omukazi ne za taata wange oli yagenda n'agula enkima zaagala kukwatagana zikole peace zikole emirembe kuba kati oli ndoozi okugenda okugula enkima waliwo ekyakyankalana alina kyeyakyankalanya ekikati ekitandisa otutawaanya ffe naddala nze ne mukulu wange omulenzi. Kati ndowooza nti ebyo ebintu okubiremesa kale obutakomawo okutataganya eddembe lyenjagala okuteekawo kati ewaffe nti nkole ng'abachwezi kye baali baŋŋamba soko osabe ogaggawale kubanga kyosaba kyonna bagenda kuwa ng'osabye mu butuufu soko osabe ogaggawale olyoka oddeyo otereze bali tosobola batereza ng'oli mwavu nga tolina kyolina. Ekyeza mwini emboozi sofa tulaba nti omuzadde asobola okukola omukago oba asobola okugula ekintu oba asobola okukola endagaano esitaani ye naafa neewummulira n'ate endagaano eyo nesigala ng'ekyabonyaabonya abaana anti baba nesigala ng'ekyabonyaabonya abaana baba bakuwongayo kubanga aba akuwadde kyoyagala kati bwe mu butamanya future yo bwe n'ogaba bugabi n'ogamba nti nawe abaana bange oli batwala kyokka bwe bajja ate n'obeegomba abaana bo nga kumbe waba waayo dda olw'omululu ate like impatience tolina bugumiikiriza kati gwe n'ogamba bugambi neweeba kino ekintu kibeeramu abaana mu bakazi mugitwale kumbe nga 10 years ahead ogenda kwetaaga omwana nga tomulaba tandika okwejjusa. Kati Monica Sudan musamira kusamira okumanya of course kati inze lwaki abachwezi bandi busy nti ate mu family yange mwe muva n'omusamize wa president waffe bamuyita Gakdagwe anko wange omulala bamuyita Wun Nyanton anko wange nti bebasamize abasamirira eggwanga bebatulako empewo kati kitegeeza nange byebindiko ti empewo ezindiko siza kintu kitono za kutaasa ggwanga ddamba kyova olaba zituuka nebinsukkako nembeera nga sikyabitegeera naye nga simbi nze nkiwulira simbi naye endoza abazikoseza bazikutte bubi. Nsonyiwa okubuuza kino naye kikulu wali kimanyi kiyagala osingira abantu abatugoberera kwaliwo ekibuuzo kibambuuziza twe tuba tusamira eno tugula omwenge omuganda engoma tufuna ensaasa abantu tebakuba engoma ne bookya ennyama mwemuba musamira ewammwe rituals zemukola bulombolombo ki bwemukola nga musamira mu Sudan. Kale nga empewo z'abachwezi zonna weziri ate nga we baŋŋamba waliye inze ezange in particular tezikiriziddwa kunywa mwenge tezirina kunywa mwenge tezirina kubeera mu bwenzi tezirina kulimba tezirina kubba tezirina kubeerako na record ey'okuyiwa omusaayi like zirina kuba ntuukirivu pure at heart so ebyo byokusamira n'otabikamu omwenge n'otabikamu biki naye ng'oluddaye nga tugenze ku kyawandiikibwa waliwo kyawandiikibwa mbu wine renews life if taken in moderation. Kati ndooza okusamira using omwenge kati ffe tulina monger omwenge ogwa white ndooza bwe muyita omuganda wa
Abanigeria gwe muyita oba tonto ogwa white guno guba ng'obuugi sigumanyi ffe tuguyita monero. Kati ekyo then ente siberangako mu masabo g'ewaffe naye abachwezi bo we bandaba baŋŋamba kuliko empewo z'abachwezi ne baŋŋamba abachwezi bonna be bamu all over the world. Ate nga kati olaba osanga omuntu nga wanywa omwenge agw'eddalu kiba kitegeeza ebimutuulako tebirina kukola ki kugunywa. Alina okubeera mutuukirivu si kutambulira mu mbeera yakwekyafuwaza kuba omwenge gukozesa ensobi. Omwenge balina oguteekako respect nti nywa mutono nagwo gugenda kuwa ekitiibwa naye wooguyitiriza gugenda kuswaza. Kakati Monica tuddewo ko wano omwana ono gumite gwe wamwezaalisa n'omukuba wali tewafunamuko ku complications zonna nti oba ninaeno bwewamuzaala n'oba bulungi tewafunamu kirwadde kyonna kwamba mbuuziza nti yakola atya okumugjamu ebintu simanyawo ebintu bye bajja mu nnyindo simanyi awo ng'ozaala omwana ono after wagendakoko mu ddwaliro oba tawana nagenda mu ddwaliro gwe wamuzaala n'omwesalira life neddamu netambula awo nawo waliwo ekyamagero awo kyonyini kyamagero era kyembadde ngenda otandika okugamba nti kantandike ne kino nti tetunyoomanga Katonda nze oyo omwana bujulizi obulamu bwe bwokka okubeera omulamu ku nsi ye kenyini she's a walking miracle kubanga omwoyo gwaŋŋambirawo tobaako gw'ogamba wadde wa kika kyoba situkatambula genda kulina ettaka genda eyo mu nsozi beera eyo nembeerayo naini waalwo naye ndooza aliko empewo nga wanywa alaluka nenfuna ekirooto kiŋŋamba dduka nga bukyali empewo ndoze nezimugoba like tetukyasobola tambula ffenna agenda kunzija kumulamwa ye already agudde mission agifailinze ey'obwakatonda nze nensigala nga ntambula ne Wanda abo n'akabwa kange ako akawaiti akanyuma netusigala nga tutambula basatu. Kati awo olunaku lw'omuzaala we lwatuuka lwantandika 2 am at night sinywangako ku ddagala mbu maternity sigendangako for check up tewalinze ng'obulamu mbutambuza nnomo nga wolaba ekisolo. Oyo omwana tewanywako ku ddagala? Siina ddagala lye twagendako mu sikaani? No, sikaani nagendayo ku emyezi 3 naye genda nga tebagiraba nga kati nange simanyi oba muwala oba mulenzi just nayagala kumanya ali bulungi adevelopinze bulungi tabanga taliko mutu kuba mbadde sinywako biddagala oba biki te nga baatugamba mbu otabinywa omwana abeera we bati omwana abeera we bati kati nengamba kuba ne Wanda saabinywa kati nembeerawo nga ntambuza olunaku lw'omuzaala lwe lwatuuka lwaki ebyo ebintu tebyamuliimu obaki yajjira mu kapiira ke ndooza ebyo ebintu okuyingira omwana mu nnyindo byebino olaba omuntu ng'agamba amazzi gayiisa ebyo natandika okuvamu amazzi ye ndooza bye bireetera omwana okukola ki okuyingiramu ebyo ebintu kubanga protection ye ebeera emenyese naye ono yavaayo nakapiira ke kayatikira wabweru yaviirayo mu kapiira omwana n'agwawo nekatikira wabweru nga muyonjo nga taliiko nabyo ebya white biki nga tabiina just yayinako kuba sijjukira musiimuula ki just namutunuulira nemukwata nemuteeka wansi nentandika okunoonya kyemusalisa ekkundi nenzijukira nti nagula amajirita last week akaboxi nenfuna ejirita nemeasuringisa kana akagalo kange distance nensaliraawo nenfuna akagundi ka mosquito net nensiba
ne muteeka wansi ne ntandika onoonyeza ono ekyokulya. Sokoleke kati ebintu byokugamba nti akalira bakasala bwe bati opima ku lugalo bwoti wabiyigirawa byonna. Katonda wange yali mukuŋŋamba ekyokukola. Jjajja wange oyo yafa atwagala ewaka kuba nakugambye bano abaana si bange babe. Yali midwife ng'omulimu gwe kwe kuzaalisa abakazi. Solinako idea? Sigirinako idea nti connecting eyo spirituality. Osanga ye yajja n'abaawo n'akyekolera. Sigenda kuwayiriza mbeera naye ekyo kiconnecting nti ndoose nga abaana bano si bange babe. Gumite azaaliddwa yekka. Kati Gumite waba mwana w'oli ng'ate namuzaala nzekka. Kiba kitegeeza oli midwife alina kyamanyiko. Nti kirabika bino ebyempewo tulekerawo bizanyirako nabyo kuba Katonda yennyini empewo. Kirabika kuba kati abachwezi bo bagamba nti bali bamalayika ku nsi. Kati webanga beba bamalayika ku nsi kuno bakowoola bamalayika bannaabwe nti nsobola okusabira ate nze bwe mba nga nze nkusabidde nekituukawo nga ate omulala asobola okusabira kubanga nze mbeera ddoboozi liri straight eri Katonda amanyirawo nti omutuukirivu wange ayogedde asabye. So ono omwana ono Gumite tanywangako ku biddagala simanya biki. Kale kati nkyamalayo muzadde mutadde wansi, tuli mu kyalo tewali mazzi. Tetwanaaba omwezi mulamba nentuuka nga olaba ndi wa black nenfuuka wa purple ng'obulaba munda we butiye. Ne tubeeraawo ndi munafu nnaku 2 siridde. Ngawaza okuzaala? Siridde ate ndooza n'ekyo kyantaasataasamu obutalwala. Omanyi omwoyo omubiri ogusitavinga emmere olina ebirwadde bye weewala. Ate abasinga bazaala bagejja nze nako small, very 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 small. Kati nembeerawo saarwala era ekyo nkyebaliza Katonda. Gumite bukyanga muzaala tarwalangako. Yagenako mu ddwaliro? Bali mukunkaka mutwale for vaccination naye omwoyo guganye. Omwana siwa system. Gumite siwa system y'ensi, wa system ya bwa Katonda. Tamirangako ku ddagala lyonna era mpozi eddagala lye nali muwaddeko lw'empewo yamukuba n'afunamu ku kifuba ng'akolola nenfuna ekikoola eyo mukyegegwa kibeera ekiti kibugumyako. Landlady wange yaŋŋamba amazzi n'entandika ogamutonyeza mukamwa. Naye ekyewuunyisa abachwezi bamutunuulirako butunuulizi ne bagamba omwana ono alina ekifuba ne bamufuuwa mu nnyindo paka kati kyagenda. Abachwezi basanga mu kisozi batunuulira omwana ne bagamba omwana alina ekifuba. Ate yali mukazi mukadde. Yali ne mutabani we. Omuchwezi yafuuwa omwana mu nnyindo. Okuva kwolwo bwe muwulira ng'akolola mpozi nga yebase bubi amata gagala kutandika kumutuga that irritation. Naye ekyo ekifuba ekyo kye nali mmanyi kyavaawo oba n'abachwezi bamufuuwa muka mu nnyindo. Siri mu kuwaana bachwezi oba ki, just nange neewuunya nti waliyo abantu abakulaba obulabi ne bamanya ekizibu kyo. Baasitula omwana nasanga omukazi ku kyakyo oyo omuchwezi ng'atamidde ng'ali awali mu kwekuba ekigo abantu bali musekerera biki. Nenzija ne mukwata ku mukono ne mubuuza maama kiki. Nansindika nenkomawo ne mugamba kiki. Onsindikira bwerere saagala kulaba wano ng'oli wooti. Awo ne mugamba kale obeera wankuyambe nkutuuse gy'obeera. N'atayogera nantunuulira. Kati awo ne mugamba kankusabire ne mukwata mu ngalo. Ate saamusabira natandika mugamba ekimuluma. Natandika ate mugamba bizibu bye.
nga simanyi nabivaawa. N'omukazi n'agamba teri eyali aŋŋambye by'oŋŋambye. Namugamba kati kasita nkugambye genda weesootinge. Simanyi solution yo naye ekizibu nkikugambye. Ne mugamba nina omwana omuto ewaka kanziruke mulabe. N'angamba genda omuleete. Ne ngenda ne nkaleeta n'akasitula n'asanyuka n'akayimbira obuyimba bw'abachwezi n'akabuusabuusa waggulu n'agamba kano akaana kaffe biki. Then n'ayita mutabani we. Bonna babiri ne batunuulira omwana. Mutabani we n'akuba mama akama nti omwana ono mulwadde alina ekifuba. N'abuuza mama we tokiraba? Mama we n'agamba nkiraba. N'amufuuwa mu nnyindo. Gumite taddangamu kukolola. So okuva olwo ebyeddwaliro byonna tobimanyi buli kimu Gumite waali ate nsaba Katonda mu lugendo lwo luno lwonna lwezotambuliramu tofunangako kirooto nga kinayo kikusindika nga mu buweereza nti olina kutambulira wano olina kubeera ku kino tokifunangako? Nakifunako. Ekyasooka kyali twalinga mu kafo kalinga era ensozi naye zino si zino ensozi wezitiye. Zino ensozi nga amayinja gamenyeka gali buli wamu naye nga mulina ogayitako nga wansi waliwo kastream k'amazzi. Kati nga ndiawo tuli awo tufanfagana okuwalampa tugende ne wayitawo omusajja ng'alabikanga ng'ava ku church ng'alina akayimba kali mu kuyimba. Then omwana ne wabaawo akalenzi akato kalingawo nga mu myaka 7 myaka 8 ne ka recognize oluyimba lw'oyo omusajja ne kagamba oluyimba ndumanyi luli oba mu Matthew chapter oba ki kati mu kirooto kwati simanyi naye mu kirooto chapter nagikwotinga era kumacha Bible yange omanyi ze Bible eyogera nange yokka sirina kubikula either mbanji sambye neegwa neegula ngendo kikubako amaaso nga olabira ddala kiba it is meant for me. Mbadde nina okukitegeera lubanyinza okuba neebase nengi newelubadde newewayitawo ennaku 3 ng'era ekyali kweyo gundi wemba sinagisoma nze njebikire kati era kwolwo nasamba Bible nekola kikati nengironda nenjiteeka ku buliri nga yebikudde kweyo chapter yennyini oli gye yayogedde mu kirooto ng'egamba nti build your house on the rock. Nti ekirooto kibadde ng'ekingamba oyo okuyitawo ng'ayimba kakayimba nga ekirooto kiringa ekingamba nti zimba wezimbire ku kigambo kya Katonda ogumire okwo nti ennaku embi ne wezirijja zitya teri kuyuuza ojja kusigala ng'oli Gumite oli faamu. Kyekyo ekirooto ekyasooka. Ekyokubiri yali namukadde nga nina omuwala gwe ndi mutambula naye nasomako naye omuwala Munyarwanda nga tuli mu kutambula ffenna babiri. Then ono omukadde najjanga munyiivu nga mukazi mumpi ayambadde nga wondaba we bati naye nga teyeebise mutwe naye ng'akutte akaggo nansongamu naye ekyewuunyisa nti mukadde naye eddoboozi eryali limuvaamu nga lijjudde authority obuyinza nansongamu nangamba gwe ag'amagulu go gakozese tambuza ekigambo kya mukama wo like nga alinga ngamba I should start preaching tandiko service yange yakuweereza. Jukira ekyasooka
nti nina okuyiga ekigambo kya Katonda. Ekyokubiri womala okiyiga kitambuze. Kyolaba ebirooto ebyekonectinze kati byebyo ebirooto byenakafuna ku buweereza ebisigadde bibadde bitiisa. Kubanga nze bwe nkutunuulirawo enti ndaba nga mundamu gwe mulimu amaanyi agatandika ministry egenda okusomba amawanga n'amawanga ate n'okununula amawanga n'amawanga. Ndaba olaba bino kati olero ova kitende nojja wange kubanga twalina endagaano nti tutandika okukola episodes zaffe ez'obujulizi, naye episodes zino nga tetuzikola naawe osobola okukola episodes zino nga tukola eno nokola newuwo so tutandikawo channel n'ogituuma erinnya oba tolina linnya ndikuwa mpa Spiritual life exists. Simple. Spiritual life exists. SLE. Spiritual, that is SP. Spiritual exists. That is spiritual life exists. SLE. Spiritual life exists. Yeah. Spiritual life. Utandike ministry. Spiritual life. SLE. Yeah. SLE. Slay. Spiritual life exists. Such a brilliant name. So utandika okunyumiza engero zo zonna owe testimony kubanga omanye ennimi n'oluzungu omanye oluganda omanye olunene kati okubamu akafaananyi ennimi ennyo oba essatu oba ettaano z'omanyi singa buli olulimi oba oluteekako ekigambo kya Katonda ng'ekikasuka mu bantu abali olowooza osobola kukyusa benkanaki. Just nze nkulabamu ekyo simanyi gwe neegye werabamu obala nkubuuzizza nti mwe byonna bwe wali oyiseemu wali ofunyeyo ku ddoboozi erikusindika mu buweereza bwonna naye era bw'okyogedde nze nenkiraba nti zimba okukkiriza kwo, zimba essuubi lyo, zimba omulimu gwo n'obulamu bwo lwazi ku kigambo kya Katonda. Ogenda okiweereza abantu ng'omanyi kyoyogerako. Ate era neera n'ofuna okwolesebwa okulaba kugamba nti nedda bw'omala okuzimba ekigambo ekyo kikasuke mu mawanga. Nze ndowooza ebiseera ebisinga omanyi nze gye nakulira ku luguudo nga ntambula ensi eno yonna nengimalako waliwo ensula wa n'enkya n'ensula mwala n'ensula mu toyireti n'ensula wa naye neevuma nnyo obulamu obwo nga sinnategeera lwaki nali mbuyitamu. Katonda yampisa mu bulamu obwo nfune experience, nfune ndabe mbe nga amaaso gange tegaliraba kintu kipya kiri ntiisa. Yali akutraininga amaaso, yali atraininga omwoyo gwange, yali atraininga omubiri gwange nti bwe ndigenda mu nsi nga ntandise okukola obuweereza bwe, bwe ndiraba munange asiba enjala nja kuwulira obulumi bwayitamu. Teri kiro ekigenda ba kipya. Olaba nneme kweka mmere. Waliwo abantu abakweka emmere oli muna muganya enjala ennuma naye nze yaginnumisa ne mmala wiiki nga 2 ku mwezi nga sirya nga nywa mazzi ate nywa ga bitaba ndya ku bintu ebitategereka ng'enjala enzita. Kati ng'ayagala kundaga nti bw'oligenda eyo mu maaso omuntu nagamba nti munaye enjala ennuma tokwekanga emmere era ajja kuba kino kyayitamu. Era amaanyi ago geyampa geganzukusa buli kadde okuyigira ku mmere abayala n'okugabula abayala kubanze mmanyi enjala bweruma nayitanga bwereere. Namala omwaka gw'omwana nina akapale kamu kennyambala nakunga konna kalimu ebituli ng'ayagala kumpuliza omuntu alijja gye ndi nga ntandise obuweereza buno naga nti siina lugoye ennyamba oyinayo olwange lwe ndiba sikyakozesa nemeddufuula kisiimuula oba kitegeera abanakiwulira ku saidi yange banakitegeera bulungi. Okitegedde nti bannaffe abamu
olugoye bwalukyawa bwabalugwa nti lumutuuka kyangu nnyo olukolanga ekisiimuula naye nze yandaga obubi bw'obutaba na lugoye kino oba ogenda osaba omulimu weetya nogaba naye sijja genda kati nze nakitegeera nti olugoye ate lwensobola ofuula ekisiimuula nennyima munnange ate lusobola okumukyusiza obulamu singa ndumuwa ekyo nakyo nenkikola ki yantambuza nentuuka mu busokolo omwali abantu abennyinyaza ng'olaba omuntu nga yavunda ekigera tulukuka amasira bwe ndi batuukirira essaawa zino neme kuzirika nnaku kuba byonna nabiraba so yali antweningira bwakabaka bwe kubuweereza nga buli kimu nkirabe kakati naawe okutwala eyo mubacwezi akututte ogenze mu loogi waŋŋambye omukazi wa loogi yakugobye twebakako ne wansi ku floor twebaseeko mu bases twebase like nze nga ndina oyo omwana naye nga simuta nempona rapingi mbaddeko mukomera mbadde wayingirako mukomera Matayo awo oyo Matayo we yamala okunzija eri gyanzije nandeeta wano ate nansulawo awo nga raga nakaka ne bankwata lwa passport bankimako abamagye babiri n'emmundu nze simanyi we nakitegera nakwata omwana wange nemuddusa nemuteeka ewa taata we nenkomawo nasanga banninze n'emmundu saakayana nabo ne bantwala ekivulu ne banvunaana kati ekiralaye kyawandikibwa nti touch not my anointed and do my prophets no harm. Tewayitawo naku n'olinga ali mukomera oyo yennyini nyine eyandeeterako okukakana nga ndi mukomera Matayo tumuleke yamaanyi tumuleko kakati ebina Katonda yabikuyisaamu akuzimbemu omulimu wamu akafaananyi nga ofunye emmotoka y'emizindaalo ogenda kuba ku Crusade Sudan ekyo kyamukiru kiba kirungi nga otisse baasi fuso ziriko agazindaalo ofunye kubanga abaweereza bawano batyayo Sudan bwe bagendayo tebamanyi webatuukira tebalina gwe bakolagana naye bagamba enjiri tunagitwala tutya gwe tulowooza nti Katonda yakuleeta n'akujja Sudan n'akuleeta wano oyigire eddala Oluganda ojja okwataganira abasumba bawano mutwale enjiri Sudan mukyuse amawanga tokirowooza nk'ekyo nkiraba laba Katonda bwe yakuyigiriza Oluganda ate n'akuyigiriza Olusudani ate n'akuyigiriza Oluzungu tugamba Katonda akwagadde nnyo ate nantwala mu batooro nentandika olupiikinga ate nenkwatagana n'abasumba baayo so nze kyendowooza nti omulimu gwe munene kiva eri gwe okwezuula obuweereza bwe bunene kiva eri gwe okwezuula n'okubuulira tandika tolindanga kujja ku YouTube eno eya Metanikula Bongo Live kutandika ne viewership ogatteko nze owokubiri ogatteko maamawo ogatteko baganda bo be bantu bataano tandika naawe abantu bajja kwegattako omu ku omu bw'oliweza abantu 10 onaabateeka mu luumu n'obalabako bwoti ojja kuweegera n'abantu 10 wamu akafaananyi ng'osindise abantu 10 bagende babulire ekigambo ekyo kyobabulidde Katonda bwali kubeesinga n'oweza 50 ajja kuba akwagadde nnyo nze kuno bwe nkola vidiyo neerabwa abantu 5 nze ncelebratinga kubanga simanyi asoose yaani owokusatu yaani owokuna yaani era nze YouTube channel eno YouTube yokka etapa ku views nze buli mboozi njikola ate nze view tezinjuuza nedda kubanga nze nzikiriza nti views eziri ku eyo vidiyo Katonda yazimanya ye yazitegese era yaziteeseteese kakati bwe nkola ekuba 1,000 n'ekuba 10,000 n'ekuba 200 ebyo byonna bimuli bya Katonda ku channel eno so totya viewership teweesiba ku bantu balina views nabeesibako nendaba nga buli gyenkoma beesibako gyenkoma okutagala mu birooto byange paka bwe natandika MR Live Metanikula Bongo Live ensi twegasseeko tukyusiza abantu tukyakyusa abantu naye bw'osobola okukola n'otandika Spiritual Life Matters exists Spiritual Life exists tandika n'ekyo
tandika genda kitwale Sudani, kitwale Mambuka, kitwale Maserengeta, yakutwala mu nsozi eyo akulage nti abachwezi gye bali ogenda batwalire ekigambo bakyuse kyekituufu. So nze ndowooza kikyayo ntangaavu ebyo n'obiyiseemu ne kakyoli ku kasozi ogenda kutuuka waggulu olengera ekibuga kyonna kye yakuwa akuwa ekitala n'engabo olumbagane kutandika okuwamba amatwale oweese Katonda ekitiibwa. Bino ebyakuyisizaamu ke katabo kogenda okuwandiika akalibaamu ebigambo ebiba unique kati wali asobola bifaananya. Nawe oli mu kunsoma we bati ng'ekitabo no? Ogenda tula wansi owandiike life yo nga tewali muntu asobola giwandiika kuba tewali yali abiyiseemu. Zimaze emyaka n'emyaka sirako mwana wa myaka gyo ezaalisa tekibanga nayo mu bloodline yange olaba tekibangawo. So golokoka zuukuka sisimuka tandika okuweereza olwaleero kirowoozeeko kibe kyusa amawanga bwendowooza genda kikola kubanga era we sikikola omugulu Katonda Mukama wange n'amugamba ki genda kikola webale nnyo okunteeka mu babyamaanyi era gwe muntu asoose andaba who I am nti gontunulira butunuzi buli kye neemanyi kate gwokyo kyova nkugambye olinga ali mu kunsoma busomi mu katabo kubanga buli kimu okitaddewo nga nze we neerowoozaako kuba seenyooma abantu be banyooma abantu balemwa okuntegeera nembita kati nina ttambula nga nze tiimu yange kati gwe wafuuka destiny helper wange nti wajja n'onkwatirako nonsitulako ku mukono ate nga namala ebbanga nga nkisaba Katonda olimpaddi omuntu alinkwata kunange ku mukono nansitula abantu babuzeeko mu lulimi vo olunyweri oludinka babuzeeko mu ludinka wachakamoth wedhie koy ka Junub Sudan koy kwan ka bai especially mamadi na lo video 18 inchamoth achilwel bajam thongda kwa yen loy inchamoth mama testimony dia chaben lwel chimena wan channel ekin barere dor kubinyale chitie cha nyale opportunity belum kubu kwer ko bekalieu kubalui chimena wan yen kokok di Rebecca Nyabath Chotper wan tidit yen dor ka kwa nyali nde chok yen kwer cha gamba kwa nyia take dor kati bangambi nti kama abagala balukoke bagende mukuru alwel nyali cha nyar wek ku war ko wapiot ashan baklo telajik Nane yange mweraba